Teri kufa kugenda kudamu kubao. Morning. Teri kudamu kungubaga. Or crying. Teri kudamu kuiwa maziga. Or pain. Teri kudamu funa bulumi. I am making everything. Kubanga buli kimu chona ngenda kifura kipia kigenda kuba kyabujja. I am coming soon. Nkoma ombu nambiro. May the grace of the Lord. Ngenda sabe chisa kya mukama. With all. Kibere nabo bonna. Abantu ba mukama.